abalabi baffe abalungi yabadde Mix Media mujebale ko gimutuusaako engalo amanya n'eddoboozi Uncle Sechi President we Masaka City. Bambi subscribinga gompya okone ku kade omale onyige olobere ng'ofuna obubaka bwe tubatadde wano ku The Mix Media. Tumirako abantu abali e Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania. Mbagala nnyo abali nammwe abali e Dubai. Mbajjukiza jali ya undergarments nga alina engoye zonna okuli engoye ezisulwamu, knickers, boxer, legging, bikini bonna bwina ng'asangibwa ku HG42 kikubo leni Kampala District. Olwaleero mbaleetedde ebyobugagga bya radio ebizuuse. Ono amannya g'amatuufu yenna Kitejje Ssekibogo aka Mowzey Radio The Rate. Ono bamuzaala 25 Januari 1985 mu Jinja District ng'era musajja musoga era yafa nga lumu ogwokubiri 2018 era n'aziikibwa awe waabwe Kagga Nakawuka Road. Radio yasomera ku Kibuye Primary School gyatulira ekibiina eky'omusanvu. Olevo n'agisomera ku Holy Cross View e Jinja. Elevo n'agisomera ku Kira College Kampala District. University yagisomera ku Makerere University ngeno yafunayo degree mu sociology bagiziyite embeera z'abantu ng'asobola otunulira omuntu n'ategeera n'ekimuluma ku experience gy'alina n'ategeera nti ono alina stress n'ategeera nti ono alina ebizibu n'alowooza n'ekiki kinyini ky'ogenda okwogera embeera z'abantu zeyasoma ez'omusoso yate. Mowzey Radio byebino ebintu bye yaleka ebipya ebizuusa ebyobugagga. Mowzey Radio yaleka ennyumba eyitibwa hotel ng'eno esangibwa Kawuku Entebbe Road era ng'ennyumba eno enyirira okuzaama ng'asibe pavers na compound ennungi eyina ebisenge n'amadiiro nga baagisiba amayinja amalungi ng'amayinja gano yagajja South Africa. Ennyumba eno y'emu era eriko ne studio yagireka nga pulaani yaayo eriko studio ng'era esangibwa Kawuku Entebbe Road. Omugenzi Mowzey Radio leka project y'okuzimba apartment nga zina apartment zino zisangibwa ku Entebbe Road era nga zina ka view akalungi nga kugenda kubeerako studio. Apartment zino obeera olengera Kampala, obeera olengera ekibuga kya Ntebe, obeera olengera airport. Apartment zino zigenda kubeerako floor 5 gye project gyaleka ba plan y'ekizimbe kino okuli apartment nga kuliko zi double room nga kuliko ne zi single room waggulu waazo wagenda kubeerayo studio neyo gyapoyera oba gyarestingira naye bayimbi banne ssaako n'abo abapangisa baba bali ku kizimbe kyekyo nga bafuna ka fresh air ku kizimbe kino plan gyeyaleka. Apartment zino nga ziddala era nga zisangibwa ku Ntebbe Road Kampala. Mowzey Radio yaleka ettaka eriweza yiika B n'ekitundu ng'ettaka lino lisangibwa Kagga Nakawuka Road era ettaka lino kwe kuli ennyumba ya maama we. Ettaka eryo lya mwami ono bwoya ettaka lirye liri mu yiika 2 n'ekitundu era yazimbirako maama we ennyumba ye ya kalina era yali alimirako n'okulundirako omwami ono Mowzey Radio. Omugenzi Radio yaleka poloti eziwera mu bitundu ebyenjawulo okuli Kampala, okuli Kira, okuli Makindye, okuli Nakawuka nayo yalekayo poloti eziwerera ddala ye Mowzey Radio omugenzi. Mowzey Radio omugenzi yaleka ennyumba e Makindye naye n'aginamu omukono munene nnyo nga buno obudde esulibwamu wizo manizo era yaginako omukono munene nnyo ennyumba ey'e Makindye. Omugenzi Radio yaleka ekibiina ekiyitibwa Angel Music nga kino ekibiina kikyebwoya era nga yakoleramu ddala ennyimba ezaawerera ddala okuli Gutamiza, oluyimba lwe yakola ne ba Bitiisa, Nkwagala. Angel Music ze nnyimba ze zimu ze yaproducingirayo. Mwalingamu abayimbi okuli MC Fish n'abayimbi abalala bangi nnyo abayimbi bwe tukyalina obuno obudde. Angel Music ekibiina kino yali apulaninze kikolerako akigulire ebyuma ebya live band akiteekeko ne studio. Omugenzi Radio yaleka emmotoka ezebbeeyi okuli Jagwa zi TX Ziprado ne motoka endala nnyingi nnyo. Emmotoka esinga okujjukirwa mu byonna ye motoka eyitibwa Jagwa ng'emmotoka eno yagikoleramu oluyimba lwa Neera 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 Tukikole Neera. Emmotoka eno ya bbeeyi. Mowzey Radio mukuleka emmotoka eno yali nsufu okkamala era emmotoka buno obudde eri mu museum ewaabwe eyo awe baamuziika. Woogendeyo n'omulambula n'olaba ne ku mmotoka eno ng'esangibwa Kagga Nakawuka Road. Emmotoka eno ekyaliyo era bagenda okujjukira Mowzey Radio nti we emmotoka eno
musiba mujiraba wama moto keno ya bei moto keno ya jire kama Mowzey radio radio yaleka enyimba ezisoba mu bitanu ngazi nezimu zari ziwe dokole vwa ngazi gade kupraying overenge ku radio na ma tv nga studio omulimo gwazo zari zimazo kuyitayo ngazi uwe dokole vwa yaleka enyimba ebikumi bina zawandi ise ngazi no agenda kuzitunda butunzi naleke enyimba ebikumi bibiri ngazi uwe dokole vwa ngaza kola bukozi kolabo na abayimbi abantu abalalabi yali akola ganye nabo radio onu yali mpajiru waga nyo good life era nga ebamu abantu abasinga okwetoolozebwako ensonga ono yali CEO nga afunira ddala shares eziwera mu good life naye afunamu obutakkaanya butini n'akola ekibiina kye kitibwa Angel Music nakyo yakireka kino kya good life n'asala waayiye kikye naye yali ayinamu shares eziwerera ddala Mowzey radio mugenzi yaleka akoze endorsements enene ddala mu makampuni ag'enjawulo naddala ago amakampuni ge tumanyi amanene wane waffe Uganda nga kuliko okubakubira obulango nga kuliko n'okubrandinga zi kampuni zino nga muyite brand ambassador okumala emyaka 20 ku makampuni gana amanene era contract yaleka assigning nga ziwedde okukolebwa nga ye kayabulayo okutandika omugenzi radio yaleka project y'okukola studio kwageno okuteeka Angel Music nga erinamu ebyuma bya bandi ebikubalayo n'okubrandinga tako n'okukola events ebintu ebyo by'okumukolo yaleka akoze plan eno Mowzey radio yaleka bookings eza show eza wane waffe Uganda n'ebweru w'eggwanga ezisoba mu 12 nga zino zonna obudde bonna atandika ozikolako omugenzi radio yaleka project ey'okukola charity ey'okuyamba ku baana abakateeyamba ababaana abateesobola ng'abaweerayo school fees ku masomero ng'abawa obujjanjabi obulungi ewaabwe ejjinja ssaako n'ebitundu bino eby'omu Kampala okulinga Nakawuka ewaabwe yeekagga ng'akoze charity yakubuulira abaana ng'ayita mu kkoosi gye yakola ya sociology mbeera z'abantu nga kuliko abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala ng'agenda basomesa mu masomero amalungi ssaako n'okubafunira zibbasale Mowzey radio yali musajja muyimbi awalina awaadi eziwerera ddala ng'akuyimbira obuyimbi obw'omukwano obimbamu tusinga okujjukira bwe kuli ogwanneera nkwagala yali musajja muwandiisi mulungi nnyo ng'akwata bayiro ne peni n'akacupa ka gakirab n'akakanayire muganda wange gubula asala era ennyimba ezimu zetusinga omujjukirako zeyasinga okuwandiika kwe kuli eza Juliana Kalibatanya okuli oluyimba njagala ddagala olwaliriyanimbabazi okuli masuuka ennyimba nnyingi nnyo zeyawandiika zino zishuwa ddi luba Bitiisa musajja oyo yaluwandiika bikoola ayirini ntale omusajja ono yaluwandiika omusajja yalina ennyimba ez'amaanyi ezaasaanikira eggwanga ye ennyininyini zeyeeyimbira ennyimba ezimu zetusinga okujja kuliko yani bata nkwagala nera nera toka ntoka bakastoma kansoke nkomawo abadde nomination emirundi ejiwerera ddala era awaadi aziwangudde musajja muzadde era nga mufumba alina abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala naye ng'abamu bali eyo bweru abala bali wano bambi subscribinga like nga sheyalinga osubscribinga okonekadde onale onyige ol tumirako nnyo kasaggadde woroozi shira n'abantu abalamu n'abawuliriza de mix media namwe abasobodde okomentinga namwe abasubscribinga nemwekereza kadde kamwe mbajjukiza gyali ya undergarments nga alina engoye zonna nikas boxa legingi ngasangibwa ku HG42 kikubo lweni Kampala district Ssaabasajja Kabaka awangaale mubeere bulungi mweraba abatulaba abalungi mwenna abadda mix media mujje baleko gye mutuusaako engalo amanya n'eddoboozi ankose eki president w'e Masaka City onaku olwaleero ndi eno mu tawuni ewa Jalias undergarments nga basangibwa mu kibuga Kampala nga bayina engoye zonna bayina bunnika bayina bulegingi bayina obutambaala bayina obubina mwabali eyo ngaoyagala okwambala akabina jangu eno gyekali bayina buggata bulegingi bonna babuyina nga basangibwa ku kikubo leni edduuka balita HG42 bypass building mujje tubaweereze bayina ne bakola ne free delivery kibanja mpola naye waali mujje oli eyo oyagala kunyumamu obupale obwakabi babuyina bunnika bulegingi bonna oyagala kwetegamu buli kimu kyonna kyonna abakirina mujje eno mu kibuga babaweereze ng'edduuka liyitibwa Jalia Undergarments nga balina buli kimu mubeere bulungi mweraba mbalamusizaako bassebo ne bannyabo amannya nze Jalia Undergarments nga tusangibwa wano mu kikuubo ekizimbe bypass building shop number HG42 wano ku tawo lya green ku mini price wotusanga
tudilingira mu undergarments wholesale and retail. Tuinawo knickers, boxers, vests, nights, petticoats. Tuina buli kimu bikers. Tuina body socks ez'abaana zino tuziina ziberawo tuzisuubuza mu dozen ne mukamukamu zibamu emyaka gyonna ne kala zonna obutambaala ebika ebyenjawulo tubulinawo mu kusuubula ne mu dozen emwemu tubawa undershirts weziri abanoonya undershirts weziri sizes zonna tuziina obunika obwetega Valentine etuuse bubuno webuli mubulaba weziri wano tuba nazo zino zonna obukola buli ya show najjayo no byonna obulaba abakyala buno temwetuulako bubuno webuli bustretchinga bulungi mwabagala white knickers oziraba tuyina obutimba ebika ebyenjawulo obubina webuli ne gata zino ziba gata zino eno gata gye bayita gata baika zibamu different sizes tuziina kuva ku mutini mpaka ku munene asemba